Fogisi tetuda mabega. Jebuvuddeko, poliisi ezeeyeezo bana ba Fogisi, akabinja ka bannabyabufuzi, akagamba nti kalwanirira ddembe lya bannayuganda. Poliisi yavaayo n'ebalabula, naye bakyagenda maaso n'okutegeeza nti eky'okubasibira maka gaabwe ku lunaku lwa meefuga tekigenda kukomya nkungaana zaabwe. N'olwajjo nandibadde abamu ku ffe twadde tuli basibe mu makomera ag'ennyumba ezaffe. Naye ate kyayongeddemu bwongezi omulaka n'okutegeeza eggwanga nti tulina ensonga gye tuliko ate ensonga si yaabwe ewussa. Tetulina kigendera kyonna kyakulemesa muntu ddembe lye. Kyetugezaako okukola kwe kulaba nti buli omu bw'aba akozesa eddembe lye talinnyirira ate eddembe ly'abantu balala. Mpuuga ategeeza NTV akawungeezi ku Paalamenti enkya ya leero nti okutuusa nga gavumenti ekyusiza mu mbeera z'abannayuganda tebajja kulonzalonza kukunga bannayuganda. Nti nga bannayuganda bakyaluma obujiji, nga bannayuganda ebitundu 9-10 tebalina kye bakola, nga bannayuganda mubabbako ettaka, nga bannayuganda muli mu batemula, nga bannayuganda mubanyagako ebyabwe n'ensimbi z'omusolo muzibba, ne bwe munansibira ewaka okumala omwaka mulamba tekigenda bataasa. Tetugalidde bantu bonna mu nnyumba. Kitugezaako okukola kwe kuteekawo kye tuyita improved surveillance ku bantu abalina ebigendererwa by'okuleetawo embeera etali nnungi. Ekintu ekitaliiko bya kwerinda tuba tetusobola dukkiriza. Olunaku lw'eggulo, poliisi yeetoolodde amaka ga bannabyabufuzi, Besigye, Lukwago, Mpuuga n'abalala era n'okutuusa kati bakyagumbye wa Besigye. Jingo Francis, NTV, akawungezi.